Hello everyone, Mbabuza ko, Mbabonga ko. Welcome back to Manyabi no Musawo Mase. It's me, I, Musawo Mase wo. Edagala Lyo Obwagazi, omwami n'omukyala nga obulwa obwagazi, omwami wo akugamba munnange mukyala, gira tulabe, ng'ogamba sirina bwagazi, gw'omwami bannange omukyala kkoonako, ng'ogamba mukyala wange munnange, lindako omwezi ogujja, obwagazi bwabula, nafa. Kanga mu kusooka mwali musaza bulungi nga mutambula bulungi buli omu ng'alina feeling ku munne naye kati nga zaggwawo omu ku mmwe nga takyalina feeling. Ekikolo n'eddagala biibino bye ŋŋenda okuba nga mbakola ki nga mbawa naye ŋŋenda kuba nsooka bayitiramu ebibuza obwagazi oluvannyuma mbawe eddagala eryo mulikozese mujja kuddawo mubeere nga mubufuna bulungi nnyo. Feeling z'okwegatta ze ŋŋamba katutandikiremu ekisookera ddala ekibuza obwagazi ekisookera ddala okwemazisa. Omwami oyinza okuba nga weeza nnyiikiriza weemazisa n'omukyala naawe nga weeza nnyiikiriza oba nga weemazisa. We mukola ekintu ekyo kireetera feeling okubula ne kikuleetera okubeera nga tokyalina feeling nga ogenda okwegatta. Ekirala ekibuza obwagazi ze infections. Abantu abalina infections babulirwa ddala obwagazi zonna gwe ng'ogamba infection yagenda mu ddwaliro ne bagamba bweti yeekuluma zinze zikuluma obuzibu buva awo. Kandida infection byonna twala tugende munnange obulirwa ddala ki obwagazi oba oli mwami oba oli mukyala obwagazi bw'okubula ng'obadde olina infections. So concentrating nalyo eddagala ngenda kuba ndikola ki ndikuteeramu. Ekirala ekibuza obwagazi nga omusajja munnange ntamanyi we batandika mukazi ye averi n'afubutuka bufubutusi n'ayingira nga tamaze kutegeka mukyala we. Omukyala asobola kuba na bwagazi ne waba nga abulina bulijjo naye bubula olw'embeera y'omusajja fafafa munnange omukyala obwagazi bumubula. Ate naawe omukyala w'oba nga oli mukalu nga tolinaamu wadde ka feeling nga kugamba sigaakubula n'omusajjawo munnanga atuuka n'aba ng'obwagazi bumuweddeko nga talina kyakukolera nga talina nsonga emusikiriza kuddamu kwegatta naawe ng'amazzi tolina naye omusajja kimuleetera okubulwa obwagazi. Ate n'ekirala abakyala n'abaami mwekennyininyini ekibalatira okubulwa obwagazi ku bannammwe. Omusajja ayinza okuba nga muyonjo nnyo omukazi nga oli mukyafu eyo mu kisenge kyo ng'oba ne wobayogera akamwa kawunya naawe omukyala oyinza okuba nga oli muyonjo nnyo omwami munnaye nga yakyafuwala ng'omuntu omulimu gwakola naye nga bw'avaayo tanaaba kweggamba n'omutuukako abadde alina feeling ne zifiiraawo toddamu kuzifuna. So nabyo ebyo bibuza obwagazi. Ekirala ekibuza obwagazi ku basajja ng'olina prostate enlargement era nayo eviirako omusajja n'obeera nga tokyasobola kufunctioninga bulungi ng'ofunctioningamu naye ne kiggwa n'obeera n'okanika akantu ne kagaana. So munnange nina kuba naawe nkuwa ebikolo by'eddagala obeere nga oddawo bulungi nnyo nga we wali. Ekirala ekibuza obwagazi bwa supadiya bwange abantu abali ku treatment ez'amaanyi nga sukaali nga pressure ne treatment endala muzimanyi bulungi nnyo. Treatment ezo zibuliza ddala obwagazi so nammwe ngenda kuba mbateeramu ebikolo by'eddagala mubeere nga muddawo nga we wali. Ekirala ekibuza obwagazi stress. Stress eyo bannange ebuliza ddala obwagazi. Omuntu yenna oba oli mukyala oba oli mwami osobola okufuna stress n'obulwa obwagazi nga tokyalina wadde. So munnange teweevumanga nti tolina bwagazi ate ng'okimanyi bulungi nnyo olina ebikuleetera stress. Stress weenaggwawo obwagazi osobola obufuna bw'oba nga tolina buzibu bwe nnasookeddeko waggulu. Ekirala ekibuza obwagazi omukyala w'aba nga teyeekolako nga mugazi nnyo nga yazaala nga teyeefaako kuddamu kufunza munnange kibuza bbaawo obwagazi. Ekirala ekibuza obwagazi abantu abanywa ennyo sigala ne bbiya oba gutwaliise munnange omwenge bibuliza ddala feeling nakubadde amugamba muno bibaleeta appetite mukwano gwange obitirize nnyo mu maaso eyo oba tolina wadde feeling. So munnange mwegendereze ate sigala ye akisusa naye omwenge kale kaleko nagwo tonywa
mungi nyo kubanga jebuna agela ngomaka kumwaka ozake ndo kulaba ngatocha ina wataka feeling olawo mengugubu za wantu kulia mmele na ava mchilago na ukunywa na akuma unagamba saga la mmele muna nge feeling ziba zigenda mpola mpola katika tudeku bikolo bia mungi ndo kubanga muko zesa mubelebu bia munga sohula okufuna feeling okusinzira kubizibu bia njogete wakulu echiso kere dela echikolo chokendo kubanga okozesa oja kufuna obusigo bw'ensujju oba pumpkin seeds obulete obuteka walinga bunji unga bukalu bulungi nnyo wamaze dobu jya mu nsujju n'obukaza numala obuteka wali n'obusekula n'ojja mu powder olumala omuteka wali n'ofuna akavawala emirandira najyo n'ogisekula n'omala n'ojanika n'ofuna mu powder n'ogiteka wali kati byonna osinako tablespoon emu wet osinako tablespoon emu nomala noteka mchikopo echa tampeko nosena kone tablespoon ya pumpkin seeds oba eyensujju noteka mchikopo nomala nofumba amazzi nga ofumba chai noyiwamu notabula nobiteka wali nebivamu okwocha ennyo nebisigala nga bibuguma then nonywa gomaze okufuna breakfast okinyweko akabanga ojja genda okulaba nga ofunye obwagazi gwe abadde tawina omusajja ekirala kyogenda okubanga okozesa gwagula obwagazi omukyala n'omwami ojja kuba ofuna omulondo ogukozeemu powder nga ali wali omulondo ogwo mu scientific name yagwo baguyita mondia white ate omale ofune emwanyi emwanyi ozeekolire ng'ogenda zikola mu powder nazo zikole ki oziteeke wali olumala ofune epapaali emirandira gy'amapapaali ogireete ogikole mu powder oba ogirese giri fresh okusinziza ky'oyagala epapaali bwe liba liryo kola ky'oyagala osobo disigulawo olireete oliteeke wali omale obigatte wamu obeere nga ofumba ekirungo olumala onyeko kitampeko kumacyane kawungezi ngamba gw'omwami ojja kufuna obwagazi oba feeling ate gw'omukyala ogenda kuba onywako omulondo gwokka oguli plain gulete oberenga ogunya bulinaku ojja kuba olaba afuna obwagazi oba feeling eri omwami wo ojja kuba oterera bulungi nnyo naye omukyala sooka ozibukule ensekezo nga tonna kulitandikako gwe kyoba otandikirako munnange ojja kuba oterera ekirala ky'ogenda okubanga okozesa ejjobyo ogenda kuba olifuna olireeta ewaka ejjobyo olireeta emirandira ogisekule okolemu powder omuteeke wali olumala ofune akatengo tengo ako nako emirandira gyako okasekule okateeke wali ojja kuba osobola okufuna nnyo appetite gwe omwami n'omukyala obeerenga buli kimu kibatambulira bulungi mu maka agamwe oba mu makago nera akatengo tengako kalungi nnyo ngozeko kuwa obwagazi n'amaanyi kalungi nnyo kumaanyi abaami abanafu ennyo nera nawe ojja kuba okakozesa ekirala ky'ogenda okubanga okozesa okufuna obwagazi oba feeling naddala abukyala ogenda kuba ofuna ebikuta by'enkuma mawanga obireeta obitemyete mubiteeke mazzi obifumbe onywengako ku makya n'ekawungezi ojja kusobola okufuna obwagazi ate n'ekirala obiteeke mu bbaafu omale otuulemu w'onaatuulamu ojja kusobola okufuna obwagazi ate neera abagazi ennyo naawe ojja kuba osobola okufunda naye bw'oba ng'oli mufunda tuulamu mpola mpola siddakiika nnyingi nnyo kijja kukolera nnyo bali abagazi nnyo awo oba ofundirawo n'oba ng'okubya ebyonyi bibiri n'ejjinja limu ekirala ky'omugenda okubanga mukozesa okufuna obwagazi ojja kufuna embaluka n'omwafu mwe abaami abalina obuzibu bwa prostate enlargement ufuna embaluka eyo onywe ku makya n'ekawungezi tojja kuddamu kubanga ofuna ebizibu ebyo ojja kuba oteera bulungi nnyo nywa buli ku makya n'ekawungezi teekamu tablespoon ewuta supu ofumbe nga ofumba chai nga wenze embalagirire waggulu bw'otyo bw'ogenda okubanga onywa ekirala ky'ogenda okubanga okozesa obeere ng'osobola okufuna obwagazi ojja kuba okozesa ekibwankulata emirandira ogattemu n'ekasike kambajjo nakyo emirandira obigatte wamu obeere nga ofumbanga oba okolamu powder
kudda chikwangwira kyoba okola oberenga unywa ojja kuba oterera supatia wange oberenga ofuna obwagazi nga omukyala wo nga takwevuma ekyakyogenda okubanga okozesa nga ofuna obwagazi ojja kufuna omubisi gw'enjuki oguli original ate ofune ne kajampuni ofune ne jinja obegatte wamu oberenga onunangako ojja kusobola okufuna obwagazi gwe abadde tabulina ate ababulwa obwagazi olwa infection munnange gojja kuba ofuna omutuba temako ebibajjo obireto obikolemu powder obiteeke wali omale olete omuwo emirandira okolemu powder oberenga nabyo biteeka wali ogatte oberenga osenako tablespoon emu omunywa buli kumakya n'ekawungeezi ojja kuba osobola okujjanjaba infections ezo ate nabyo bireeta obwagazi kinga shua onywa notawaza n'okutawaza omukyala omwami onaba kuzubula ekirala kyogenda okubanga okozesa omwami n'omukyala ojja kuba ofuna katunkuma ogatte mu ligwalimu oberenga onywangako buli lunaku ojja kuba ofuna obwagazi katunkuma mukole mu powder n'eligwalimu mukole mu powder oberenga onywangako ku makya n'ekawungeezi obwagazi bujja kujja katunkuma eka osobola kubanga osobola omutuulamu ogwe omukyala edakiika entonotono woba omufunye bisobi oba supadia bange bye mugenda okubanga mukozesa mbeere nga muyina obwagazi eri omwami n'omukyala buli omu ng'alina obwagazi munne wabula so si muntu omu mweyongere okusubscribinga ku YouTube channel yange manya bino Musawo Mase ku Facebook, Instagram, Snapchat, Twitter ku Daily Motion Musawo Mase ne ku TikTok Musawo Mase mbagala nnyo I salute you.